Bobi Wine teyajanga ba politicians abalala. That is why yes politician teyafuna ko endorsement ya institution iyo na mu Uganda ye yajja naba muteka teka ngabeba na Uganda chovola abantu kubera wokwe kuli kunyingo ya manyi gabantu abakulembeza abalala nebe twaitogera ku Dr. Kizabesi ne natogera ku mukulembeze eki Dr. Besi yaina endorsement ya semogere ne ate Bobi Wine yaina endorsement ya Dr. Besi wadde baina enkolagana enjawulo. So Yesu mukulembeze yajja nti bafadha bakedde ku macha babishop bali kusaidia kubanga nakyemalira anyigiriza institution zizo na ne jya bironginga nga omuganda naye uliranga bakubagana empowa ne jebemwa kugamba ye muntu yajja ku lwabantu abangi okumenya existence ya institutions ezibadde zikozesebwa okuwangala okubwanakyemalira. Bwe nagenda ne President Bobi Wine Busoga mwena mukuzika specials mukuzika omugenzi Cyprian Bishop Cyprian the late Bishop Cyprian Bamoze mwa abajukira nga tuli mwino struggle abantu bonna bali ne Bobi Wine nenga abatesetese ba specials ate yeba mulaganti tali wanted. So ekyo njagadde nnyo banansi nkabajukize ku lunaku olwaleero ku Sunday mumanye nti ye abantu abano bonna be muwulira ab'ebitiibwa beegata bwegasi ku maanyi g'abantu. So ye si ye owa bulijjo kubanga ye teyajja na endorsements z'abaana byabufuzi ne bonna ba ogenze Kyaddondo abakulembeza abasinga bamwesamba kubanga yali tajidde Bobi Wine ojamugeraganya na Donald Trump kubanga boba ba outsider from the politics. So feba fa insider ba politics fetwa joininga outsider wa politics ngaze okudeliveringa in New Uganda. People power, our power. Have a lovely Sunday. I thought I should make that clear.